tugenda okwejjukanya ko mukaseera kano, tusaba Allah atufiremu bwangu. Allahumma amin. Naye nga tetunaba tutandise kaakati, naye buli kintu kyonna kyoba ogenda okukola okimanya, si bwe kiri bannange? Naam. Qur'ani kiki? Qur'ani kiki? Naam. Byebigambo bya Allah ebyasibwa ku nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nedda, ani atumalirayo? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Constitution yewa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abamugoberera ku bagenda okutambulira. Waliwo omulala? Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Naam. Obudde tulina bufundafunda naye nga nam oyagala kukimala. Aya, mikono kigenda kati kiwera. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Ekisoma. Naam. Kyekitegeeza ku Qur'an tujja kiraba nshanga. Wa alaikum salaam warahmatullahi. Qur'an byebigambo ebyavuwa Allahu tabaraka wa ta'ala nabisibwaku ekitiibwa nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ajja abisomese abantu okubeera nga batya Allah. Naam. Barakallahu fik. Aha. Naam. Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Oli agamba nki oli? Aha. Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi. Barakallahu fik. Definition mpanvuko naye munzikirize njibayambeku. Qur'an, Al-Qur'an huwa kalamullahi al-munazzalu min al-lawhi al-mahfudhi ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam biwasitati Jibril. Biwasitati Jibril bil-lughati al-arabiyya al-muta'abbadu bitilawatihi al-muftatihatu bisurati al-fatiha al-mukhtatimatu bisurati an-nas. Ya Qur'an, Qur'an byebigambo bya Allah
tabaraka wa ta'ala ebyasibwa nga bijibwa kulubawo olukuumibwa mukategeda era Allah tabaraka wa ta'ala tutegeeza sura ziri bbiri suratul qadiri ne dukhan Allah tabaraka wa ta'ala suratul qadiri agamba bismillahir rahmanir rahim inna anzalnahu fi laylatil qadr Allah yasa Qur'an mukire kiki Qur'an iyo yasiba omulundi gumu kugula eryokunsi mukifo bakiita baitul izza awo yasiba mukire ekyo yonna kugula eryokunsi kye tubagamba nti byebigambo bya Allah tabaraka wa ta'ala ebyasibwa nga bijibwa kulubawo lugira ki lukuumibwa kubyajibwa nebisiba kugula eryokunsi nga bireete bwani Jibril alayhi salam gabisibo kwani Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mukisegede al mutaabbadu bi tilawatihi omuntu asoma Qur'an abera kuki ku ibada bulwo soma Qur'an obokola ki ibada al muftatihatu ngebigambe bitandiko babigulawo bi surati al fatiha ne swaki al fatiha al mukhtatimatu ngabisembya yo bi surati nas bigambe nabe tuogedde bina ensonga gyebitegeeza bwetugamba nti yasibwa Jibril obujulizi webuli Allah aga nazala bihi ruhul amin sibwe kiri nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min almunzirin bilugati larabiya nakibagambi nakyo bilugati larabiya eri mulimi ki warabu Allah aga nazala bihi ruhul amin yajisani Jibril sibwe kiri على قلبك لتكون من المنذرين نجس كن النبي صلى الله عليه وسلم بلسان عربي مبين غيري مولمي اوركي اولوارب ابي نوتي كو بيوغرا كوبانغا اولوا باغامبا نا قران يانغي يولغاندا ابال لا يالسوايلي اتشغد انجوغري يو سينتوف ند قران يولغاندا وبي يولسوايلي وبي يولوسوغا وبي يولوكي اتوغامبا بوتيو اوغاند قران ينزفونوله مولكي mululimi olulwonna naye Qur'an eri mululimi ki luwarabu aye nalujja kisiŋŋana mu suratu Yusufu awetandikira Allah tabaraka wa ta'ala atugamba atya bismillahi rrahmani rrahim alif lam ra tilka ayatu lkitabi lmubin inna anzalnahu qur'anan arabiya laallakum taqilun sibe kiri bannange kati ekitegeeza nti Qur'an eri mululimi luwarabu muyasibwa aya ziwerako nolwekyo Qur'an kintu kyonna ebigambo bino bakulaganga tibiri mu lulimi luwarabu naga nti Qur'an nedda kyobola abantu bwabanga bavunula ngati ngabo ensazi zawa kasitalako bwaba yagala okuvunula byavunula biteekawa saidi eno erina esigalanga ki Qur'an sibwe kiri kale Qur'an eri mu lulimi luwarabu tukimanye nti ibada omuntu asoma Qur'an abeera kuki ibada ni ibada la budda bitaalumiha ekintu bakuganti eno ibada tewali kubuusabuusa oyina giiga gikola bane waliwo ibada gyetukola nga tujiiga kati tuva kusaala waliwo omuntu ayinza okusaala nga tamanyi kusaala nolwekyo Qur'an nga batubaze okukitegeera bweri tulina ogiiga era kyova olaba nti Allah tabaraka wa ta'ala tukitegedde nti Jibuiru yagiraki ye yajisanga sibwe kiri yajisanga atya kumbaka sallallahu alaihi wasallam sheikh yakibagambye wona abada tusomese gulo tibamulabanga mu mbeera tuyana obubaka nga bugise eki busi Jibril yali omusomesa wa nabi sallallahu alaihi wasallam Qur'an oteekwa kuba na musomesa akusomesa nga Allah tabaraka wa ta'ala bweyasindi ku musomesa Jibril asomese nabi sallallahu alaihi wasallam bujuli Jibril dawa aya ya mukaga suratu Naml Allah agamba atya wa innaka latulaqa alqur'ana min ladun hakimin alim min ladun hakimin alim latulaqa kiva mutalqin amakuru ojja kusomesebwa akusomesa nga byakusomesa bwamale kusomesa oba aya ngoddamu kibaita talqin latulaqa Allah kikakasiza dalamu eyo ya tawkidi la tulaqa ngomusomesa Jibril ajja namusomesa ne nabi sallallahu alaihi wasallam naye naddamu bujulizi tubujjawa
ojagenda mu suratu alqiyama la uqsimu biyami alqiyama wansi nsaawo wetandikira naye wansaawo enaba za aya zimbuddemu naye waliwo allah tabaraka wataala ategeeza nti ngaagamba omubaka sallallahu alaihi wasallam kubanga yatya nnyo omubaka sallallahu alaihi wasallam yatya nnyo nga qurani emusibwako sikiki yatya nti wona mumala omusaako aya gye baleese oba suula ati naagyerabira kati kiyakolanga nga jibuliwa abaasomesa ate nga mugenderako allah namugamba la tuharik bihi lisanaka taajala bihi inna alaina jamuahu wa quran fa idha qaranahu fattabi' qurana thumma inna alaina bayana endala eri mu suratu taha wala taajal bilqurani min qabli an yuqda ilaika wahyuhu waqul rabbi zidni ilma suratu wegenda kakati kike tufunamu mu aya ezo zensomi allah tabaraka wataala ngaagamba omubaka nti tonyenyenyenya lulimiro litaajala bi olwokubanga oyagala ojanguya ogigiraki ogikwata allah amugamba atya inna alaina jamuahu allah amugamba nti kuli kunze allah nga yagamba nabbi sallallahu alaihi wasallama jamuahu ogikuŋŋanyiza mu kiki mu kifuba kyo kyehifudhu mukitegedde wa qur'ana n'okugikusomeza fa idha qara'nahu waliwo dhamiri etawanyawo abantu ayinzaga fe tuba tugikusomeseza tuba tugikusomeseza bajja kukubuuza nti baani abo allah bwabanga agikusomeseza fattabi' qur'ana gobereranga bwe bakusomesa oluvanyuma ogireki oddemu kati yetiraawo eyo yani yetiraawa thumma inna alaina bayana tokunyonyola era allah aga kuli kuye ebyo ebintu bimeka bisatu tufunawo ki titilawatan wa hifdan wa tafsira okitegedde ekyo kati ekitegeeza jibuliri yajjanga n'asomesa omubaka sallallahu alaihi wasallam teyaddangayo illa nga omubaka sallallahu alaihi wasallam ebintu bisatu abifunye biruwa tilaawa okusoma obulungi kuba kimugambye faidha qara'nahu fattabi' qur'ana bwobanga bakusomesa gobereranga bwakusomeseza thumma inna alaina bayana ne tafsiri bintu bisatu yagendanga okugenda nga bimaze omubaka sallallahu alaihi wasallam obifuna okusoma obulungi nokukwata imma aya gye baleese oba suula addayo ng'agigize eki nga nabbi amaze ogikwata nadda mu basahaba era naye nakola bwato era bakyogera bulungi basahaba tebasusanga aya 10 illa nga bazisoma bulungi n'okuzikwata n'okugiraki ne tafsiri olaba omulimu gwe tulina mugulawo omulimu gwe tulina naye oyinza okusanga nga kwebyo ebisatu nga nekisooka tilaawa nga tenakutegera ekyagaanyi kale kitegeeza nti tuyayina olugendo luki luwanvu qurani eyina kusomesebwa era gwatanaba kukiteeka mu puroguramu zo kiteekemu kubanga kyo ku bibizo byebanakubuuza ebisatu wabiri bimeka bisatu ekya qurani kwekiri biri oyinza okugezaako byanukola kuba oliyinza okubeera nti banabuuza maru rabuka omuntu asaala enkya neggulo nebamuza nti maru rabuka nekinema si bwe kiri era oyina obwesige nti ojja kyanukula bakubuuza ediini yennemenze muntu omusiraamu omugundiivu mwenazaalirwa kinneme ojja byanukula bajja kubuuza byoyanukudde bakubuuza nabbi sala si bwe kiri ga nti naye nneme gwenjagala ennyo bwe nti kati bakubuuze nti ebyo byonna byanukudde wabijjawa awo wali obuzibu bw'oba tuli musomi wa qur'an togenda kukyanukula ekyo biri byonna babisazeemu bakuba emiggo kubanga omusomi wa qur'an agenda nasoma ekitabo kya allah tabaraka wataala bino nabitegera bwoli abaffe byobakuwa qur'an ngaetunudde eno bwete osobola ogikyusa nga bagikuwadde enyukuta zisunuddewa zikutunulidde bweziti eri osobola ogikyusa bwoti nga wakyusa empapula z'amawulire oba ogikwata bukwasi bwoti bwobanga oli mu mbeera eyo omusango gy'oli allah tabaraka wataala ekigambo okusoma qur'an kyatteeka gye tuli obujulizi tibujjawa ayi oba 1121 suratu lbaqara allah tabaraka wataala atugamba alladhina atainahum lkitaba yatlunahu haqa tilawatihi alladhina atainahum lkitaba yatlunahu haqa tilawatihi aye eyiri mu suratu lbaqara mujuzi esooka teyinza babula
Allah agamba ati alladhina atainahumul kitaba yatilunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi waman yakfuru bihi fa ulaika humul khasirun. Bani abawe ba Qur'an, bani abawe ba Qur'an tetujenyumirizamu ni Allah akugambye nti abawe ba Qur'an yatilunahu haqqa tilawatihi bagisobobuka kafuba okuyigira ki bwokugisoma haqqa tilawatihi byebye bisatu byembagambye neyongerezaako n'ekyokuna okussamu nkola ebyo byosomye noweza ebintu bimeka kyebaita haqqa tilawatihi. Abafu betuli Allah naagambye nti abakola ebyo ne beewaayo jiiga ulaika yu'minuna bihi bo be bagikkiriza. Ekitegeeza nti oba oli mugayaavu ng'ogamba nti okusoma Quran fardhu kifaya abawali banaayiga ne banaatumalira ng'oli mu mbeera eyo guba musango gy'oli. Allah agambye nti abo abawaayo ne bagiyiga be bagikkiriza waman yakfuru bihi, ekitegeeza nti oba tokoze ekyo oba ogiwakanya. Allah naagamba nti waman yakfuru bihi, omuntu agiwakanya nga tayagala giyiga fa ulaika humul khasirun, be bakufaafaaganirwa. Ekitegedde ekyo obujiriza obulajja genda aya yakuna suratul muzammil. Allah tabaraka wataala yali alagira omubaka we sallallahu alaihi wasallam ngeri gyanaasalamu ekiro yamugamba atya, bismillahi rahmani rahim ya ayuha almuzammil qum illaila illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alaihi waratil alqurana tartila. Muliwo walimu amakulu gaazo mugamanyi yali amulaga engeri gyanaasalamu ekiro ekitegedde nekyenjagalamu waratil alqurana tartila osadde naye ekisinga obukulu oyimiridde ekiro soma bulungi ki Quran waratil alqurana tartila. Amakulu ng'awali maddu ogituukiriza, awali ghunna ogituukiriza, mateeka gonna nga bwebakusomeseza bw'oba osoma gatuukiriza. Awo nno ŋŋambye nti bannange tukyalina obuzibu bunene kuba muli bawalimu ate mwezi owagwa mukaaga wetunasiibira usiibira bwekiri kaakati mulina embeera naddala abawalimu abagoberezi omuntu wagezaako okusoma Qur'an mu tarawihi obulungi mpola mpola onako oba olusoose nga badde wali nti oyatwebasa baagala dduka ki sipiidi. Naye Allah agambye omubaka we sallallahu alaihi wasallam amunagidde bwanaasalamu oba asadde ekitundu oba asadde ebyo yabimugamba nusfahu au zid alaihi waratil alqurana tartila. Naye nga yali asalamuga nti ebyo byonna bona obikola oba osadde ekitundu oba osadde kimu kyakusatu naye ekisingamu obukulu waratil alqurana tartila. Musolatu tarawihi ekisingamu obukulu kusoma Qurani buki bulungi, so si kulondayo omuntu adduka sipiidi anaabanguya nga muwadde essaawa emu mwabasaza tarawihi nejjuzu namba ate tetunawakulaba nabo yino sisubirayo naatuleetira wano nga waliwo bwino agamba nti tuteekwa kusaaza namba olyoka ofe nayo notandika n'okubuukamu ng'olinga omuntu alimu omuddo ng'agenda atemera kugunnagulumubyalumalewo mangu sikkatala. Tukategeddeako okusaaza ejjuzu ennamba mu Ramadhani si tteeka. Imamu bwabanga alina obusobozi bwa kitundu kya jjuzu ng'asoma bulungi tekirina buzibu nibwakozesa rubucu kimu kyakuna naye ng'asomye bulungi ebigambo bya Allah si byakugenda nga ogenda owulutuka amateeka gonna ogalinnyamu gamuja kuva mutarawihi mufuky okufunamu nga mufaafaaganiddwa lwaki lwa sipiidi kuba amateeka temujaga ako tukategedde tukategedde ako imamu wa mubabanga Qur'an akisoma bulungi mumuleka abasaazi ate ojja kuleeta omala kubazina lini kirabiku byetubeeramu ebyo nga basaazi bali bameka basatu babaleese naye nga basoma bubi naye nga bahufaz bakwata naye nga bagira ki basoma bubi nga sipiidi eringa sipiidi natuuka wegamba natuuka omujjukiza noga nti wekanve ku musajja kubanga kyomuzukiza akisse ate nekyali kwegayiwawo obuyiyi oba kyali ku kino ngaate yadduse dda kweganoga nti wakanve ku musajja kati embeera eyo tubeere nga tugira ki tujyegendereza Qur'an esomwa bulungi kaakati Qur'an tugenda kugisoma mpandiiseko suratul fatiha kitegedde sura ki era yetandikira ddala Qur'an tugitegedde lwakuba nti ennaku
batuwadde entono katugende nezo nyama ntono kayana eri muki nkwawa naye nga twali badde tuviira ddala eri mu hurufu lijai eyo nobudde buyinza obutamumala naye nga suratul fatiha kuba muliba wali mu musaaza njagala tugiyitemu twali badde tulambuladde okuva ku nyukuta ziri ezo zebaita alifuani ziinamu obuwadde bungi waliwo ayinza okuba nga aliwo naye nga asomesa alifu ayina ddalasa yeeyo asomesa alifu b t f waali banange waali kaakati katuyite mu bwangu Qur'ani eyina ennyukuta mwetuzisomera zetugatta netusoma ebigambo ebyo nyukuta ziri 28 nyukuta ziri meka 28 ziyinza okuba omuna akulaga 29 lwakizijja 29 nga yawudde hamza nani 28 nga hamza ogitwayiddewamu ne alifu tubira katugende na 28 ziyitibwa hurufu lhijaiya enyukuta ezinaki enjatuza mukitegedde ziri 28 amannya gaazo geegalwa geegano enyukuta esooka eyitibwa alifu eyitibwa etya alifu bw'oba ogisomesa ogisomese bwotyo alifu ng'osomesa Qur'ani otaddewo ddalasayo osomesa yasaluna bw'oba osomesa mukuta enyukuta ezo mugambe ti alifu eddako ba bwotyo bw'oba ogisomesa eddako ta ompulira bwenjatula eddako sa eddako jim eddako ha eddako kha eddako dal eddako zal eddako ra eddako zai eddako sin eddako shin eddako sad eddako dad eddako ta eddako za gujuride eddakani za eddako ain eddako ghain eddako fa eddako qaf eddako kaf eddako lam eddako mim eddako nun eddako waw eddako ha eddako ya waliwo ayinza okuba nga aliwo nga tazimanyi zonna zimalawo nga bwenzisomye bwekiri genda oziige kisuubirawo wano atamanyi nyukuta za luzungu wano waaliwo nezo tuzifubako n'obwana bwaffe bugenda okugenda mu nasale eyo kuje tuba tubututte nga buyimba nyimbe nyezi nezaffe mugiwulidde ensomesa yaazo kati waliwo aliwo nayeralikinaga nti ate nze asomesa alifun baun taun thaun oli mutuufu alifun baun si bwekiri taun kuba mubadde mweraliikiridde si bwekiri muli batuufu naye ku saidi endala nga musomesa kawaidi eyosomesa bwotyo ngaosomesa lulimi luwarabu bwoba osomesa ennyukuta ezo osomesa nti alifun baun taun thaun jimun paka zimalako ngaogenda oteekayo tanwin naye ffe bwoba osomesa Quran teekayo sukunu ku njatuza zaayo si bwekiri kuba buli nyukuta enyukuta eyina enjatuza mmeka satu zezitibwa hijau tosobola kujatula enjatuza satu zeki zifulumye zezirwa kati enyukuta eno si yeeno yeyitibwa etya enjatuza zezino alif si bwekiri bannange kati wano wetuli wano eno fa teekako sukuunu eno ogamba otya alifu kakati omuntu bwaga nti alifu ekintu kifu zino hijau mmeka zino eneemu 2 3 4 otuwadde hijau kitegeeza enjatuza bwoba oyatula ennyukuta eri zino zebaita hijau enyukuta zino zoleeta nga oyatula ennyukuta eno zebaita hijau zino baga nti hurufu lhijaiya si bwekiri enyukuta eziinaki enjatuza enyukuta zaffe ziina enjatuza meka 3 kakati tuyinamu ezifulumya ebbiri nga zetuwulira ngaani ha eno jim ha
kakati bwoba yatula ha tujja kuwulira eno neno ino tujja juwulira ogenda kusoma otya ha si bwe kiri kitegeeza nti ofulumizaako bbiri zetuwulira ezo mweziri buli nyukuta esembyawo ne hija eya hamza hamza eyo esirisibwa netuwulirako meka bbiri era kyova olaba nti woba ogeze mu ssuula zaffe ziri ezitandika nenyukuta si bwe kiri ngeeno osomawo otyawo osoma otya wano ebintu ebyo birimu yasalo nano bajama ebyo bintu byenise wano osomawo otya lwaki ogaa nti haun mimun lwaki tusomye bwotyo mudde mutuwulire osomye otya ogambye hami kitegeeza ino ogirese nesukunu yayo siba kiri nawe nosoma otya mim kakati bwoba osomesa nogaa nti haun wosomesa qurani mimun wano ogenda kukola woti olabe nawe kijja okukalubirira ekitegeeza ogaa nti hamim siba kiri naye ndaloba ainsinqaf olabe zonabe ogenda nga otekayo sukunu ku nkomerero yeyensomesa gyetwagala musomese enyukuta ezo bazireeta wali nsobi abasomesa ku yasawo namuzirawe baziteeka okiraba kakati waliwo obuzibu oli ayinza okujja bwati najja atubirira awo n'abuukawo newamutawaanya lwaki kubanga enyukuta ziriwe yali azisoma yazisoma bubi yasoma atya alifun baun ta wawaffe katugende ne bakara wetandikira si eno bweti batekako nabuno si bwe bati wano baba bakutegeeza nti wano laamu girweko nemimu girweko kati eno ogisoma otya alifu si bwe kiri ate eno ogisoma otya laamu ate eno ogisoma otya mimu kati tugatte nyukuza ssatu kiba kitegeeza nti eno ojja gisoma alifu naye nosome laamu naye nosoma otya mimu bwogatta alif lam mim wano waliwo ensonga we enyukuta ya lam eri bweti teriko mimu eno si bwe kiri aye ne mimu nebeera kakitegeeza nti mimu eno lam si bwe kiri yeno lam kati eriko mimu eno ate maasi eriyo mimu nokola bwoti la nodda ku mimu wano nosoma otya nebwiramu eno hija yeno nebwiramu eno eyitibwa maddu lazim alharfiyu almuthaqal maddu lazim alharfiyu almushba almuthaqal maddu lazim alharfiyu almushba almuthaqal ate nesembayo maddu lazim alharfiyu almushba almukhaffaf biwanvu wanvu naye tujagenda mpolampola haraka mukaaga wano haraka meka mukaaga wano nawano haraka meka mukaaga tulaba enyukuta ezo tuzisoma tutya tusobole zikozesa obulungi enyukuta ezo tuzitegedde engeri tuzisomesamu nga tusomesa quran bwe tuba ku nkomerero tuteekayo ki sukunu kubanga wano abali wano muzimanyi naye tulongoosamu buki bulongoosa era kyekyatulese wano gani musajja naye atujogana atusomesa alifu tajja bakulu abasajja bo walimu tusomesa alifu si bwe kiri era abamubajja nebatugambye nti atusomesa surat alfatiha nze no sikyagadde kubaudde tulina bufunda naye singa nga nkigambye nti buli omu atusomeremu nga obudde tulina bugazi wairabye naye kakati twagala tukiwumbirewumbire wano bwabadde akigwamu tugireki tukitereeze kakati enyukuta ezo bwezitegedde kakati kyetwagala kuba twagala kusoma suula eri mpeerezi kasimulano kemagamaga zebayita harakaatu kubanga empeerezi ziteekwa okubaawo si bwe kiri bannange mu lulimi oluganda tukozesa empeerezi meka mpeerezi meka taano kakati ffe tulina empeerezi ssatu zetugenda okulaba
kuba tugenda kuzikozesa wali enyukuta tumaze ziraba amannya gaazo enfulumya tujja genda tuwumbirawumbirawo mpola kyebaita makharij wali tubadde kumanya enfulumya tubadde kumanya gaazo tugategedde empeerezi zezino esookaani fatha to yeyo eddako kasra to eddako ilo kubera dhamma dad dhamma dha ma ton eze tutambulirako mujja kulaba wali mu suratul fatiha tutogere omugaso w'okumala okutegeera empeerezi zino esookaani fatiha si bwe kiri eddako ate eddako kitegeezaki mumpeerezi ezo tugenda zikozesa tutya empeerezi esooka fatiha bwe tuba tugikozesa emimwa gyaffe giba giguddwa emimwa gyaffe tuba tugigize ki tugigudde amakulu tugyasamiza kyebaita fatiha gemakulu g'empeereza eyo bwoba ogikozesa emimwa gyo giba gyasamizibwa nsi ekyo kinategereka obulungi tuba tugyasamiza kasira kitegeeza ki emimwa gyaffe gibeera wakati w'okugyasamya n'okugibuniza tujja kiraba bamma kitegeeza emimwa gyaffe tuba tugiwumbye gyemakulu gaki bamma kati fatiha tugikozesa tutya ng'emimwa tugyasamiza tuyinza okukozesa kunyukuta tukozesaani alifu si bwe kiri kati tusoma tutya eyo a tudemu gikoze kitya emimwa tudemu era gigize kitya empeereza eyo bwoba ogikozesa wonna weeri emimwa gyo giba gyasamizibwa gemakulu g'empeerezi fatiha waliwo atakategedde empeerezi ya fatiha emimwa gyaffe tuba tugyasamiza kasra eyo tugisoma tutya i tudemu emimwa egyo gyasamye giri wakati kuba tegibunidde aye tegyasamye kyebaita kasra kasra kitegeeza kumenya kumenyako amakulu emimwa gyaffe tugimenyeko bumenyi ngaomuntu waliwo abawala balina amalalalala satanisa kwegamba kiba kitegeeza aba amenyeko bumenyi tayimiridde aye tafukamidde kyebaita kasra obeera wakati w'okuyimirira n'okufukamira kyebaita kasra kaakati empeereza eya kasra nzibu nno bajama obeera wakati w'okwasamya akamwa n'okukabuniza yesinga obuzibu mumpeereza ezo wakategeddako kintu kyonna kasa kibeera nga kiri mu makkati awo kikutawaanya oyinza okwesanga nga weesulikidde ku saidi emu imma yakubunira oba kwasamya naye empeereza eri wakati w'okwasamya akamwa kaffe oba okukabuniza tokasamye nnyo aye tokabuniza yikasira bamma kugira kikuwumba tugiwumbe tulabe ani si bwe tuba tukola tudemu ye dhamma kati twagala nnyo ayina dalusu yeeyo kuba kyomu butuufu kiri nti imaamu nina kubeera nedalasa ku muzikiti wosaaza oba bali tukiina kikole oba yayasaluna boosaaza abasaaza ebo leka kubasaaza bafulume bagende bugenzi ojja kizuula nga weerabidde awosaaza essuula zino ezaffe zebaita kuswalusuwa ekuleme kutagaza ekuzza eno kuba zisobola okubaawo naddala kijja ddi nga olyagitomedde butomezi yakikozeko mulaja amanyi waliwo baimaamu abamu najja atomera essuula nagiyitangaki oba ilafe kuraish oba lamtara kaifa nga yalabanga ejja okugira ki natuukawo nazikira kuba tyakoze mulaja nalifati atitukola omulaja abajama imaamu okola omulaja nsula ki alfatiha ogikola omulaja aye ezo ziranyise bulungi
nenyukuta zino ezitawanya nawatawanya odinganewo osobole okusoma obulungi. Kati esuula eyendala oliayinza obutagifaako najja agitomerera wano, kati bwagitomera abali eno emabega ne balemberewa nga temuli agimanyi, naye nga yasomyaki kubanga abasaze beti yabayamba, kati baterawo darusu ate bamuba mugirangirira enangirira eno naye mugiveeko. Abange tugenda kusoma Qur'ani asobole asome, muwerekereze ebiseera musome Qur'an. Kwerekereza bwerekereza kintu kiri wajibu jama, kiri kiki wajibu, mujja musome Qur'an okujjako aline obuzibu obunene agenda kumulwadde abaine obuzibu buberawo, niye omuntu ayinza okufuluma naddawali nebadda kulwali naleka nga basoma Qur'an olusi na imamu nakwate engatto zinafuluma nalangirira omusomesa agenda okusomesa nga imamu agizeki, kati omusomesa najja asomesa bano bamusamiu bano darusi ye imamu amanye nti basoma alfatiha ayinze ebyo nabiyitamu dda Qur'an nagifumba nafuluma nagenda agenda okujja nga kyebaterezeza bano bano si bwe kiri gwe mwogwa batuba mudarusi gena kwakananga batandika okunyenyanyenya bakunyenyera kuba nti gwe toberawo okulawe batereza mwekategeddako imamu beera mudarusi oba waliwo omusomesa gwe wateeka wajja okusomesa Qur'an omuwa olunaku waba asomesa beeramu mukitegedde lwaki bajja kugolola mu suratul fatiha kyebagolodde bwonojja buwoti ensobi yenyini kyojja okukola bamusabi baga ha imamu waffe bulijjo alingako kumpanga olumyufu tuguyita muliro niyeri tagenda okukwatako nga kintu kiriawo tekyokya imamu mukyatugira bugiza ati nga alfatiha nfube fufulwe iyo sose. Kati tulina okubaawo oba gwe ogenda okusomesa oba owaleeta omusomesa asomese beeramu mukisegedde beeramu banna ebini Qur'an tuleme kutya okugaa nti somamu nebigaana bajama tuyinza genda wa musawo nakugamba jjamu engoye zonna ziwanike wali yoga nedda kandukankutenwe mpe mpiso gengeri ayengeze eki kyatamanyi era kyakola basawo mumanyi nabo basibangu engoye zonna zigiyemu ziteeke wali mukitegedde era bwalabanga togira bulunga ti mulala jje kuba wagenzi wa musawo ayagala kulaba bulwadde bwajjanjaba. Kakati okugaa ti somamu baba baagala oyimiridde otya mu kusoma sikuswaza ate teriyo agenda mu ddwaliro notandika okusekerera balwadde banno bayinzanaugati oba yalwadde bulwadde bulala bwasya yatwindi zino si bwe kiri baba mutwaleko eri bamusomere kubanga kyewuunyisa wazi oli mulwadde ate osekerera balwadde kitegeeza nti bwemuba mwageze mu ddwaliro yarabbi mbadde nga nti nze nti nze nina obulwadde ate ono ali bubi mbadde nga nze nsula obubi naye ate oyo asusi si bwe kiri mutima gwo naye omusajja asomye obubi nemuseka nedda kigoba abaate abaliize sirikirawo wadde gwe okimanyi kyasomye eddala nga tekiriiyo gwe sirika ayinza okuba nti ate naye banaga nti somamu nga tena kyogenda okusoma mukitegedde empeerezi tuzitegedde empeerezi tukitegedde kaakati ennyukuta zaffe 28 bwe tuba tuzikozesa mwetegereze bulungi bwe tuba tuzikozesa tulina ebifo 5 bwe tuba tusoma Qur'an ebifo bimeka ebifo bimeka buli lwotandika okusoma bwoti Qur'an ebifo 5 byokozesa labudda ebyo ebitaano birina kukola ng'osoma Qur'an byebiriwa tusekane aljawfu mubiwandike aljawfu binakaluba tuwandike ngaobiseera tebitukalubeko aljawfu abalina ekitabo aljawfu munda wandikawaawo ekyo kifo tukikozesa nga tusoma Qur'an. Ekiddako alhalqu eddokooli alhalqu eki eddokooli alhalqu ha alhalqu eddokooli eyo bimeka alisaanu olulimi
alisanu olulimi tulukozesa nga tusoma Quran. Ekyokuna ashafatani, ashafatani emimwa gyombi. Kyakuna ekyo. Ekyokusatu nkiddemu, ekyokusatu kibadde lisan lulimi, ekyokuna ashafatani emimwa gyombi, guno ogwa wansi n'ogwawa n'ogwawaggulu kwebaita shafatani. Omumwa ogumba kuita shifatu, shifatun, shifatu bishin, shifatun gwe mumwa ogumu, shifatu sufla gwe mumwa ogwa wansi, shifatu ala gwe mumwa ogwa waggulu. Gino gyombi bwekityo, shifatu ala gwe gwa waggulu, shifatu sufla gwe mumwa ogwa wansi. Ekisembayo al khayshum, kyekyokutaano si bwe kiri? Al khayshumu, al khayshumu ebituli byennyindo bino, al khayshumu ebituli byaki byennyindo, nabyo tubikozesa nasoma Quran. Ya mubitegedde ebintu ebitaano, al jawfu kyetusoose, al halqu eddokooli, al lisanu olulimi, ashafatani emimwa gyombi, al khayshum ebituli byaki byennyindo. Kati ng'obudera bwe tulina bufunda, enyukuta zaffe 28 zigabanyizibwa bweziti, enyukuta 28 zigabanyizibwa bweziti. Bw'oba osoma Quran, enyukuta mukaaga zifulumira mu ddooko, tujagenda tuzirabawo mpola mpola. Enyukuta mukaaga zifulumira mu ki? Mu ddookooli. Eddookooli lirimu ebitundu bisatu bajama, bigenda kutuyamba awo nga tusoma suratul fatiha. Eddookooli lyaffe lirimu ebitundu bimeka? Bisatu. Enyukuta ziri mukaaga ezifulumira mu ddookooli lyaffe. Enyukuta esooka tufulume eno wansi yaje riva, yenyukuta eya hamza, nyukuta eya hamza eva eno wansi w'eddookooli lyaffe, kyebayita aqsal halqi. Aqsal halqi ku nkomerero y'eddookooli wavaawo hamza. Eyokubiri yenyukuta eya ha, baline hamza. Ha balinani? Baline hamza. Alhalqu eddookooli. Kaakati enyukuta ezo hamza yeno newabeerawo ha, yenkomerero y'eddookooli aqsa alhalq yenkomerero yaalyo, si bwe kiri? Makkati gaalyo newavaawo enyukuta ain, be baline ha makkati g'eddookooli, tujja kiraba. Ate ku eno waggulu waalyo bayitayo adina oba ala, eno waggulu waalyo newavaawo enyukuta ya ha, nani? Ghayr. Mukitegedde ekyo? Kaakati enyukuta zino nga bwe tuzisengese, enyukuta eno eya ha subira ogiwulira bw'ogyatula, ha ha tuddemu fena ha ha, ate eno gha, ghayn, ghayn. Kaakati imaamu ali wano tosoma gayini, bw'onoosoma gayini bajja kukubuuza gy'ogijje mukujatula gayiri, nosoma gayiri, gayiri oba mukategeddako nosoma otya gayiri? Tetulina nyukuta gye bayita ga, enyukuta gye tulina ghaini, gha. Mukitegedde ekyo? Enaani eno? Ain, ain. Pazi wano waggulu wano enyukuta zino nsubira ebigambo byetugenda okukozesa biyinza obutanyuma bulungi, naye tuli mukuyiga enyukuta zino. Obanga omuntu akolondola akantu akamulakidde, si bwe kiri? Ha, si bwe kiri? Enfuluma yaazo obanga omuntu akolondola akantu nga kamuwagamidde, kawagamira wakati enowaggulu eno bakakuta kajjo ogezaako okalwanja, si bwe kiri? Kati ha bwetyo bwefuluma ne ghaini yaako. Kati eno ate yomakkati zino ebbiri nagaye nti olulimi luyinza obutakunyumira obanga ayeegoga ayagala okuzza okusesema bwebityo bwebiri. Abawagamba kutanaka omuntu ng'ayagala ayina ekimunyola agamba atya? Si bwe kiri?
aini bweto bweri wakati wanewedo okwo yabo okwatawo ojulira aini nge ejiraki erizanyisa aini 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 ataina ndala ha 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 aini ha kugamba tokati a a owoji atoji je wali ha ha aini ha aini ateno a a a ateno ha mukitegedde kakati eno enyukute eno neno gabo muzirabye abamu bazitabika tujja kiraba wali mu alfati njja kulaba ngeno tajawula neno azitabulira tabulira awo kiba kitegeeza tomanyi bwe zifuluma edoko tulitegedde akati enyukuta z'okululimi nyukuta nyingi olulimi luliko ebifo 10 obudde tulina bufunda olulimi luliko ebifo 10 kuvaako enyukuta 18 tetuyinza kusobola zitotola kakati nekyo kiwandike ukimanye nti olulimi olulimi lwo lufulumya enyukuta 18 tosobola kusoma ila nga enyukuta eyo einakye olulimi lwo lunakye lugabanye enyukuta 18 n'ebifo 10 budde tetutuganya njagala genda ku mimwa olulimi lufulumya enyukuta 18 luliko ebifo 10 olulimi lufumirako enyukuta meka 18 era naawe ojja zimanya zetunaba tuleseewo kakati tugenze ku mimwa ashafatani sibwe kiri emimwa gyaffe kufulumirako enyukuta nya meka nya enyukuta esooka b subira okiwulira tujogere b tukoze tutya emimwa tujigase sibwe kiri tudemu b b waliwo atakitegedde awo b kitegeeza eva ku mimwa gyombi sibwe kiri enyukuta eddako mim subira tukiraba sibwe kiri olulimi lulina kye lukoze luli eri munda mim bwebanga ekubuzaabuza otekako butesi sukunu ku mim am tolaba emimwa gyaffe ate ba abe ejuide ba eddako waawo ani waawo togigatte emimwa gyo gisigala togigasse naye nga kweva ku mimwa egyo teekako sukunu awu si ewaawo enyukuta meka 3 enyukuta eyokuna eva ku mumwa gumu gwokka enyukuta eyokuna eva ku mumwa gumu ye enyukuta eyafa dira amanyogo gateeke wano fa ogwo wagulo ogulabe gulinako kyegugabanye fa wano waliwo atalina amanyogo awano agawagulu bagaita thanaya luliya athanaya luliya ge mannyo agawagulu abiri ate agawansi gayitibwa thanaya sufula tugakozesa nga twatula ennyukuta amannyo abiri agawagulu n'agawansi agawagulu thanaya luliya agawansi thanaya sufula naye mwenna abali wano mulina amannyo agawagulu sibwe kiri mugajeeyo teeka kwaa fa kakati lwoba osoma ennyukuta eyo amannya go ge gagijjawo so si mumwa atagayina tumusonyiye atagayina leeta omumwa otetenkanye siwe kiri epafu batawanya abantu batalina manyo gamba nti epafu afunamu obuzibu naye tugambe nti ayina amannyo totawanya mumwago gwa waggulu amannyo gaago abiri gegajjawo ennyukuta eyo eyafa tukitegedde nti ennyukuta 3 ziva ku mimwa gyombi ennyukuta emu eyafa eva kugwa wansi ziri ebbiri ez'oku mimwa esatu ziri ebbiri tugatta emimwa gyaffe tugikwataganya waawo tugireka subira tutegedde kati ennyukuta ezisigaddewo zeezo ezitambula n'olulimi obudde tebujja tuganya tusaba allah atuwangaze tulaba nga tuddinganye ate tulaba ekyokola kubanga tugenda ku mulimu ate
ogwokulaba nti tuyita mu suratul fatiha. Ekitusokeseza eno okulaba ebintu ebyo, kubanga waliwo okutawaana mu suula wali nga kijja mu butamanya nyukuta efuluma wa mu butamanya mpeerezi. Mukitegedde, empeerezi abantu tebazimanyi. Niwe omusomi wa Quran, pozi kyetuleseeyo era kyenjagala mbalage yeeno. Eyo bagiyita batya? Bagiyita batya? Eno sukuunu. Mu Quran ezo zemukutte, eno si sukuunu eno. Okujjako mu zino eza Pakistan, beno bagiyita sukuunu. Naye kati mu zino bw'osiŋŋana akantu kano bwe kati ye sukuunu. Kitegeeza ki sukuunu? Kusirisa. Buli nyukuta eriko sukuunu eba esirise. Tujja kiraba. Kaakati eno eyitibwa suratul fatiha, si bwe kiri? Suratul fatiha mukimanyi muli bawalimu, erina amannya agasukka kulimu, eweza n'ekikumi. Esula gye mulaba erina amannya mayitirivu, emigaso gyeyina miyitirivu. Kyova olaba nti abantu abamu abeera awo n'atawaliraawo seyatunizimutawaanya paka lwanagenda ew'omuwalimu. Owulya embeera yo si nungi, subira mu mazzi mirundi gyosobira wonywe, jja kulaba nga ebintu bigira ki bitirira. Suratul fatiha ashafi teririmu erinnya lyayo, hii eyo suratul fatiha. Era waliwo agiyita alhamdu mutuufu, sabul mathani mutuufu, umul kitabi mutuufu. Erina amannya maki mayitirivu, erina aya musanvu. Erina aya mmeka? Musanvu. Eyo gyemulaba erina aya mmeka? Musanvu. Quran ezo abamu muzirinaawo, lwaki nagiwandise ku lubaawo? Kuba njagala ffenna tulabe kimu ffenna bwe mandagirira wano ng'amaaso gaffe gali wawendagirira. Wabula nayirabidde okutumya kebayita bakayita ishara akalaga, kuba bwe nayimirira wali ate abamu tebajja kulaba, bakanjiyizeeyo. Mba njagala kuyimirira bbalibbali, nsonga waliwo enjagala yensonga lwaki nawandiise ku lubaawo awali etteeka litwagala ffenna nga tuliraba. Mukitegedde? Kaakati mukitegedde nga aya ziri musanvu. Qurani ziri eza Pakistan yateeka wano namba emu, yateeka wano namba emu, yagiteeka wano. Yakola ati olwo nga agasse basimala nani naye esooka. Kaakati najja ajja wano sirata allazina an'amta alaihim, nateekawo leyo omukaaga. Naye era naye bwe yali yagiteekawo teyagikola bwati, ena engeri gyeyagigiramu nga naye ku nsonga yeeyo bwatyo nga tagyekakasa bulungi, nagiteekawo yomukaaga naleka teeka neyomusanvu wali. Kaakati sukuunu mwagitegedde, sukuunu egiraki? Esirisa. Tutandise ne basimala. Eno bagitaani? Basimala. Abeeyo omulaba bw'oba tolaba oyinza okusemberamuko wali nonesikusiikiriza. Eno si bwe kiri? Erikoki erikani? Kaakati bwe tuba tusoma siini eno tugyegendereze. Abamu basoma bisimi, oba mukawulidde ako? Bw'asoma bisimi abajjyewo sukuunu eno n'ateekawo kasira, n'asoma atya? Bisimi. Ekituufu kiri kitya? Bisimi. Tuddemu bisimi. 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 Bismillahi. Bismillahi. Mulowooza lwaki kyetugambye nti bisimillahi? Kubanga waliwo omuntu ayinza okukikola bw'ati n'agamba atya? Bisimillah. Lwaki tetusomye nti bisimillahi? Tuli wewula. Waliwo akatanyiridde, tetuli wewula. Laamu eno gye tutoniya mu kujatula, kubanga turakaku ismul jalala idha sabakaha kasra. Singa erinnya lya Allah likulemberwa kasra, laamu eno tugira kaka mukujatula fi lafdhi ismul jalala. Laam fi lafdhi lam fi ismil jalala. Laamu eno gye tugamba nti olwakasira eno eri ku mimu tetugizitoya, natugamba nti Allah
tugamba tutya la bismillahi, mukitegedde ekyo? So singa likulemberwa fatiha, singa erinyero likulemberwa fatiha nga gyovuddeko nga inna allaha, mukitegedde? Tugamba tutya inna allaha, tetuyinza kugamba ti inna allaha, la waliwo bannaffe bangi baga ti tyalla tyalla, enjatule si nnungi alla. Erinnya lya Allah oba lyotandikiddeko toga nti Allah, ogamba otya Allah, kuba omaze okuleeta fatiha si bwe kiri Allah, si bwe kiri? Kaakati wano tetuyinza kugamba nti bismillahi, aa tusoma tutya bismillahi. Kaakati eno nga tetujogedde abaffe, lwaki eno tetujogedde nga nze nkirabawo? Olwa shadi eri mumaaso, shadi erizeewo waaki eno? Abaayi eno shadi eri ku lamu ezeewo lwaki? Tulinawo etteeka awo wano, waliwo etteeka idghamu wano, idghamu shamsiyi, waliwo okubuliza laamu eno nga kwa shamsiyi, yensonga lwaki tetusomye eno? Eno eyitibwa hamzatul wasl, tathbutu fi ibtidai wa taskutu fi lwasl. Singa oyunga eno tetugyatula ennyukuta eno, tolaba tugambe nti bisimillahi, si bwe kiri? Naye singanga kino tekibaako ogamba otya Allah, si bwe kiri? Kitegeeza nti eno eyitibwa hamzatul wasl, tathbutu fi ibtidai, bw'oba ogitandikiddeko ebeerawo, bw'oba oyunze n'evaawo. Subira tutegeddewo. Kaakati obuzibu buli ku nnyukuta eno, eyitibwa nnyukuta ki eno? Si bwe kiri? Naye abamu basoma bisimillahi, abamu kawuliddeako abaatadde onyukuta ki? Ya bisimillahi rrahmani rrahim, bwemukawulidde atya bisimillahi rrahmani rrahim, bwe hawo giwulidde bisimillahi rrahmani rrahim, hamu giwulidde yayeze bisimillahi rrahmani rrahim, olina kugamba otya bisimillahi, otya bisimillahi. Olowooza kakati bwe tuba twogere mu mutuufu amazima, tiwabadde wasoma bwatyo? Tabaddewo. Kyenagabire singa twabadde tuyise mu layini nga tulina obudde, waliwudde nga mbagolola. Kitegedde? Nekyo kyerekedde, tukitereereze. Kyenabagambye nti waliwo obuzibu, tujja genda mpolampola, kali amaggwa kamanya bakagagira ki, tujja genda mpola. Kakati mu kiseera kyekimera neeneze oluva ku ha, tukoze tutya? Tugeze kulola butereevu, si bwe kiri? Yetusoma tutya bisimillahi rrahmani rrahim. Kaakati eno lula gye mulaba shadde eno, ennyukuta eno neeno zibulidde mu lra, si bwe kiri? Ye shadda. Buli obanga oli omusomi wa Qur'ani, buli olabanga shadda, manya nti ennyukuta eyo eriko shadda, waliwo ennyukuta egibuliddemu, wantegerekese. Kati kitegeeza nti eno lra mubuliddemu ennyukuta eno eya alif ne lam, ogambye nti bisimillahi rrahmani, zino tozisomye. Bw'oba otandise wano ogamba otya arrahmani, si bwe kiri? Bw'oyunga bisimillahi rrahmani rrahim, n'ennyukuta eno eyitibwa rra. Kyetunagambye nti wali twali tusoma mannya gaazo, kati enjatula eri rra tuddemu, so si rra. Tosoma rrahmani rrahim, aa osoma otya rrahmani rrahim. Kaakati wano mimu eyo kino kiki? Kino maddu, si bwe kiri? Kino kiki maddu? Eyitibwa etya? Eno eyitibwa okuwanvuya kuno bakuyita batya? Kuyitibwa maddul asliyi, okuwanvuya okwaki? Okwekikolo. Tujja kitegeera ekikolo kyeki. Eddala erinnya maddu tabii, okuwanvuya okwaki? Okw'obubumbwa. Bannange buli musomi yenna wa Qur'an wegendereze maddu efaanaganako bw'eti, maddu ey'obubumbwa oba ey'ekikolo, ekitegeeza nti ya kikolo, ekikolo kizaala amatabi. Mukitegedde? Kuba tulina maddu za mirundi ebiri, tulina okuwanvuya okw'ekikolo kweko n'okuwanvuya okwaki? Okw'amatabi. Maddu ezijja ziva mu eno olw'ensonga ya hamza au sukuni. Tugenda kiraga wali atumala okugusa wano, nakino era kye kimu kulwa bisimillahi rrahmani, era nawano tukola kye kimu, zino tuzibuliza mu lwa
netugenda wana wasimba niteka sukunu ku mim eno maddu naye tujja jogera kamalo kutangaze eyo ngenda jogera ko mulundi ku maddu eyo kuba mwezi lyomo ngenda jiragirira awasigadde olwobudde tujja kuba tumaze jitegera katujira bye wano kisoma kiti ekyo yakyo kisoma kitya kisoma kiti ekyo taata taata mukarabyako kakati kino kiki kino mperezi ziri mmeka kati mululumi luno olwaffe bwetuba tuwanvu tuteekawo empeerezi mmeka biri singa omuntu osoma wano nogamba nti bisimillahi rrahmani nokakola ako kiba kitegeeza tomanyi maddu eno maddu eno yeeno mu luganda obuvumbwa bw'omuntu wano osoma oyogerawo otya sokolindeko obuvumbwa bugenzi twaga obuvumbwa bw'omuntu oyogera otya bwe ate wano si wano wembuwandiise wano kino kiti ate wano kati soma wali rahman lwebwe kikwataganye na bino kati obuvumbwa bw'omuntu bw'oba osoma qurani maddu nga tevudde ku eri zonna zifaanagana neeri ozisoma nga bw'ogamba maama taata kubanga obuvumbwa bw'omuntu nga bulamu tayinza gamba nti taata maama mpaka nti omusajja yabaaki sibwe kiri banaye kitegeeza nti obuwumbwa bwe bulina kye bukyuseemu naye obutuufu agamba atya taata ate omulala maama waliwo bagamba nti bannamasaka masaka munnamasaka bagamba maama oba taata aba tuyongedde mu haraka doboozi lyawugudde naye haraka zisigala zeziki zezimu so amaddu tugitegedde kakati eyo tugimaze era yeri wano alamiina kubanga bamasa alhamdulilahi rabbil alamin tembawulira nasoma atya alhamdulilahi rabbil alamin afaanana omuntu aga nti maama ira kitegedde obuvumbwa bwe buba bugize eki kyekyagiyisisa maddu tabiiyu okuwanvuya okw'obubumbwa tukitegedde kakati wano eno maddu kyenu bisimillahi rrahmani rrahim sibwe kiri kakati maddu eyo eyitwa alu lisukuni yesi yeeno maddu eno mugiraba ya mugiraba eyo sigitaddeko sukunu kubanga qurani era zemulina ennaku zino bwesi baziwandiika kitegeeza nti enyukuta ewanvu yesigala njereere teberako sukunu mukategeddeako eno maddu si yeeno esinza okufaanana eno singa oyunga wano nogenda wano butereevu esigala yeeno nkaddemu maddu eno gye mulaba bw'oyimirira wano ekyuka eba si yemu neeno eba ddi okubeera bweti singa oyunga wano nogamba otya bisimillahi rrahmani rrahimi alhamdu kitegeeza nti wano ogirese efaanana neeno awotukategedde kasita oyimirira nosoma otya bisimillahi rrahmani rrahim mukitegedde ekyo kati eyitibwa maddul alul sukunu okuwanvuya okunonooza sukunu awo tulinawo emirundi emeka esatu omuntu ayinza okusoma naagamba atya bisimillahi rrahmani rrahim ezo haraka meka biri nasoma naagamba ti bisimillahi rrahmani rrahim meka ezo nya nasoma bisimillahi rrahmani rrahim ezo mmeka kyekiri wano mukitegedde asobola okusoma omwato naye kisinziira omukaago ogwo kyali badde kirungi ng'asoma mpola mpola agenda mpola kyebaita tartil asoma alembegerera nga sheekhe waffe abdul basti soyo aba mumuwulira abamu bamulabako nga zi namulabako naye alina eddoboozi lyasomeramu ekiyitibwa martabatu tartil
omutendera asoma alembegera nasirikirira nga amaze aya enza nokunywa ne ku mazzi ngaatuse ku nkomero ya aya kitegedde ayinza nokunywa ku mazzi malutabeyo bagiyita tarutil kati eyo mumakati gye baita tadwiri oli wakati wokulembegerera amakulu okusoma empola oba okwanguyiriza kyebaita tadwiri tadwiri yeruwa kakobe tubadde tusala wano tubadde mu tadwiri tetubadde mu hadiri aye tubadde mu tarutiri baina alhadiri wa tarutiri kyebaita tadwiri ate hadiri kwe kusoma ngaogiraki okwata mangu aye endala kyebaita hadiri bakadde bafenga shuraimu naye suudu shuraimu ani mulala sudaisi niyaba wano abamu bwe babasoma bayita waate kubali nasoma marutabeyiye nasoma omutendera ogugwe nga yanguyiriza nnyo ate nayita ku mutendera guli kwekuli enyukuta ebigambo nabirya bayite babirya basoma bulungi naye ngaate ayanguyiriza fuwano obuzibu bwe tulina kasa ayanguyiriza ennyo nga ahkamu azirya ngaenyukuta azibuza ngaakola ati ekyo kyekikyamu kyetulina oyanguyiriza ate ebirala nobitta so nga ate bali banguya kyebayita hadiri naye nga musajja kwega kyali badde nti ekituufu omuyiga toyinza ate kudduka sipiidi baneje ekiri ekyo emoroko okyayiga buyizi ngaodduka sipiidi ebidirira nno nobigenderera onoobisobola kale tubeere nga tukozesa nnyo marutaba eyimumakkati obutayanguyiriza nnyo oba kale okusooba ennyo kakati wano tumazeewo.